Jajjaiculi avudde mu mbeera n'aba kampuni ya airtel bannayo ono ye anaawuza entalo nzo kyovula n'omuteekako erinnya lya munaawula ntalo booleka byatabalangidde byatabavumyewo obusiro obutategeera zimawube biki bannange ka vidiyo nkayina mu maaso awo leero mbaletedde emboozi bbiri zokka naye maama zino zo nga z'omuliro kati munnaye emboozi endala ey'okubiri gye mbaletedde yono kadama eyali buno obudde ex kadama eyapostinga ennyumba bannange eyagamba nti yamala e Saudi emyaka ina Saudi we yamala y'emyaka ina nazimba bwaguuga lugogomoka w'ennyumba gye bayita vaawompitewo ey'amaka n'ateekako n'emizigo nazimba n'ez'abapangisa ziri ze bayita gaggadde ennyumba z'otagenda kunyooma ate ng'alina ne faamu kati bannaye leero mbiyina Calvin Kayanja abiyingiddemu mune eno yo tebimulese ojjukira mbu ye pulezidenti w'abakadama bino bijja kunnyumira naye nga bambi bwena n'abakadama gwe n'abadde aweddemu essuubi olw'ono omuwala bye yapostinga kuba tumaze okunoonyereza nti bya bufere era emabega yes kuliko ssente ze naye tumaze okunoonyereza nti emabega waliyo omusajja eyali amuwa ssente yes wadde bagamba simanya mbu baba yali amwiggala baba kati mwe bakadama baba mukitegeera bw'oba abaana b'ewaka bunenge yafunayo ekisajja kiddooni ne babanga ekintu bakola ki nga bakikwasaganya bonna era wawulira eno emboozi y'omukazi agamba agamba netongerezaako kino netugula kino which means bangi naye nga sinaba kutuusako buno bonna bu vidiyo kuba bombo yina muliro guli bookya Calvin Kayanja nti munnaye bataddemu naye ebitabo vidiyo gimpereka like subscribinga likinga commentinga esimu yange yagenda ne bagibba juzi nga bakola ne BS nengenda ku airtel zone wano wa erugogo nemba wane details zonna ne bagaba babye esimu yange nebiwe nekikanula ebise ekikozi ngenge nebinnyo nekingambe line yagenda kuddamu okukola mu nnaku 2 wakayita wiki namba buli wenkozesa account yange ngambe eri block nenda kujja ku rugogo nayo genda kuntekeera gwe tibanya abafuga ogenda tegeera tetoddamu kumanyira siri mwana wa nnyoko oba tusobola mulimu gwakola tokwata ku simu yange komanina okiwulira ndi mulwadde nvudde wano ngenze mbigamba ne babye esimu yange musimanyi Airtel Service Center anzijeko buli detail kyali kaimwe abakolagana n'ababbi ndowooza olinda amala okujja sente ku account yange nikisinika ebinnyo ku mulimu nikireega amayuga mbusimanyi kikola mu Airtel toddanga ogendako mukunsiriwalirako wogenda otegeera nti Airtel wano it's just a company ngenda va wano mulwadde naye ogenda kuntegeera gwe kino ekyankola nibisinika ebinnyo nekituula mu counter nekireega agannyo bisuze biryambi toddanga mukumanyira umanino baye kuwa besimu yange mbuulira nagende week number it has been 1 week bangambe naku 2 nga line yekola buli wenyike simu yange ngamba account eri close oli musiru owaye nze ndi mwana wa nnyoko oba ndi mwana mumanyi nnyo ngenda kuva wano mpaka ku service center yo jawulira onjitiawo police kwa lugenda kuba lubinnyo toddanga mukumanyira oba tomanyi byakozesa simu toddanga sobola okgenda ku MTN mutwale eri obusiru bwa mwaba Airtel tomanyira bogas nyizo okgenda ku MTN simu yange bagibye bijja birimba bana Uganda mu bina service center kumbe gabbi kati wiki namba simu yange ngatekola nenda kuva wano ogenda tegeera kumanina umanyi mumanyira mu buyumba obunolowooza mbu muli bamanyi nyabe toyina maanyi ga mwana toyina uchumi nga zaggalawo dda nezigenda toyina maanyi gamu kanve wano ogenda tegeera gwe yagikolako ne manager wajja kujja toddanga mukunsinikirako binnyo toddangamu tomanyi bintu byange simu byekola sinza jikuwa okitereza ate nodda mu kusinika binnyo kanve wano nzija ogenda kutegeera Airtel yabagwira nayo emanyire kanve wano mutaotegeere gwe yakola kusimu njokuteekamwe kandukawo nga tekola ogenda tegeera tuneko yate tojja kuddayo bajja kubuuza wokola nga tojja ku mulimu gwe sinika ebinnyo nzija ogenda kumbuulira oli musiru omanye emirimu gye nkola ku simu yange oyinza ogistopinga ennaku 2 Airtel muli babbi Airtel company y'ababbi Airtel yekolagana n'ababoda ne babba amasimu ku bantu ne bagatwala ku service center nziramu Airtel yekolagana n'ababoda ne bagenda nga bayimirira ku station ne babba amasimu ne bagatwala ku service center zaabwe ne bakudireyinga okuzzaako bali ne basobola okubba sente ku Airtel mobile money yo bo ne bamala ne beekwasa munnange bagenda ogizzaako nga bagitutte webato Airtel we bakola Airtel service center bakolagana n'ababbi ababoda omuntu wakubba esimu ng'agitwala ku service center nga bakudireyinga replacement bagikuwa nenga account tekola mpaka we banabbako sente zo naye leero gwe binnyo gamwa butwe gwambwa eyakoze ku simu yange ngenda kujjaawo you will know ogenda tegeera difference ya ichuli ya mukami immediately ng'envudde kwene esimu you will know oddemu nsinikire emitwalo 9 teka ku calculator naye bannange emitwalo 9 tayibuza emirundi 12
aba mu miliyoni 10 mwemitwalo kinano gwo mwaka gutya tayimuzingamu emyaka ena abeera mu miliyoni meka 43 mwemitwalo 2 miliyoni 43 mwemitwalo meka 2 yagamba nti bwe yakola emyaka 2 yaddayo n'agula poloti ya miliyoni 18 ekitegedde kati ku miliyoni 43 tolako miliyoni 18 anti kati ezo simu zammwe gulayo ku simu etegeerekeka 18 zitodde ku 43 osigaza miliyoni 2 mu meka 25 akugamba yaddakulagula poloti eki endala kale yo teyajogera sente naye gitolereko miliyoni 15 asigaza miliyoni meka miliyoni 10 mwemitwalo 2 miliyoni 10 mwemitwalo 2 yakuga kati tutunulira ebyobugagga enyumba zayazimba ez'emizigo nze nyumba ezange ozimanye wano mukono nzasiga emizigo okitegedde oyogera ku byokuzimba wane mukono bakuga nti ani asinga amayumba ag'emizigo kayanja tukuza bibuga okitegedde emizigo egyo gye yalaze awo wegituuse bw'ogamba n'okugisereka obuseresa okusereka egyo emizigo sogera ku nnyumba y'amaka okusereka egyo emizigo nze bwenjibalira kuba nagizimbako gyamalawo amabaati 10 ze miliyoni 10 na mmeka amabaati 10 eryo ebbaati erimyufu tulina n'okubirayo ku muntu ne tuli mubuuza ebbeeyi mukubiro babala luufigiyo eryo ebbaati erimyufu bwe naaliwo ebbeeyi wano kugende naligula ena bweziti oba 5 bweziti mujja kuwakana kankubire owaadiweya nze kubale kubuzi nkubaze nti sente zasigazaawo kuwulira sente zasigazaawo ziri miliyoni 10 mu emitwalo 2 njagala mbuulira obugagga yabujjawo kadama tubatwalira ku mitwalo 9 oyo yiye lwaki yakola ez'ensusu ne mwetega bapapa sawa ne zitali ku musaala ne mukola ebintu bingi nga toyinza na pebali wangi akwali ajja kugikwata yakayanja olabika nno wagwa kayanja kuira ng'omwana nzala banywerako nzalese bizinesi sigaza miliyoni 10